So I was happy. Ngate ndi muvumu era ndi mugumu nnyo te yabampa era jabba maliza okumpa obusobozi okubalabirira nsobola okuddamu ate owo omwami asazeewo ekazaala bwana yamanyi ayika alina kye yeesiga. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.